Bwezite nyonyi za Uganda bwezasitwa mu Agusto 2012 okwolekera eddwaniro Somalia okwambalagana ne banalukala ba Al-Shababu. Kyokka olw'embeera y'obudde embi, ennyonyi ennwanyi ssatu zaafuna obuzibu mu bbanga era ne zirindugula ennume y'ekigwo mu nsozi z'e Kenya ne zisaanawo. Okuva mu 2012 Uganda ezeeyogerezeganya n'ekibiina ky'amawanga amagatte ekyasaba Uganda okusindika amagye Somalia okuliyirira ensimbi 34,000 olw'ennyonyi zino n'ebyokulwanyisa ebirala Uganda bye yafiirwa. Kati olwaleero omuduumizi w'amagye g'eggwanga General Katumba Wamala ategeeza akakiiko ka Paalamenti akavunaanyizibwa ku nsonga z'amawanga amalala ng'ekibiina ky'amawanga amagatte bwe kyabawandiikidde mu butongole nga kibategeeza nti ebyokubalirira babifuuwe mu ng'ombe. Bano bagamba nti ennyonyi zaagwa tezinnatuuka mu ddwaniro Somalia. Helicopter zaava wano nga zigenda mu mission. N'olwekyo UN okwekyusa neega nti aa helicopter zaali tezinnatuuka mu mission, n'olwekyo tetulina zisasula, tulaba nga tebaba benkanya. Wabula Katumba Wamala agamba nti bakweyambisa enkola endala omuli n'embuga ez'amateeka okufuna obwenkanya. Tukyalwana, tukozesa emikutu mingi diplomatically, politically, legally, mutuyita mateeka mu byo abakulembeze baffe nabo bafuba, tetunaba kugamba nti kiwedde. Katumba Wamala era ategeezezza ababaka ng'amagye ga AMISOM agali e Somalia bwe gali mu kaseera akazibu oluvannyuma lw'omukago gw'amawanga ga Bulaaya okusala ku misaala gy'abajaasi. Omukago gwa Bulaaya gwasala omusaala gw'abajaasi n'ebitundu 20/10 okuva ku ddoola 12.8 okutuuka ku ddoola 8.8 buli mwezi. Uganda erina abajaasi abasoba mu 6 e Somalia. Tekimanyiddwa obanga ekya Bungereza okuva mu mukago kirina we kyekusiza kusala ensimbi zino. Katumba agamba nti mu mbeera eno amagye ga AMISOM okubeera mu ddwaniro e Somalia tekikyasoboka. Kikosi kimalamu amaanyi kubanga bw'olaba abaana abo condition mwe bakolera, mwabamu baddeko e Somalia, mumanyi Somalia bwefaanana. Kati omwana ate akantu ako naye kabadde akola ki? Abadde akuba ekibalo nga kijja kakati ako katebe kavaawo era naye tekimuyisa bulungi. Kyeraga lwatu nti amagye ga Uganda gali mu ggwanga erya Somalia ensimbi zigeekubya mpi. Wabula omuduumizi w'amagye g'eggwanga General Katumba Wamala agamba nti Paalamenti ya Uganda yeyina okusalawo kwenkomeredde okulaba nga amagye gaffe gava mu ggwanga erya Somalia. Habad Ziwa, NTV ya Kaungezi, wano ku Paalamenti.